singa. Okusaba kuno kwetabiddwako abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo nga bakulembeddwa mmeeya wa Kira Municipality Julius Mutebi Nsubuga, nga wano Kalidinaali Emmanuel Wamala w'asinzidde n'asaba abantu okwezza obuggya. Bakadde baffe babagamba okuwenda obulo bagamba nti balina ssente. N'ate akawungeezi bagenda muba banywa kucupa za bamwetangaado biyo. Chairman, banywa kucupa za chairman isatu. Ndobole yenkana weyo, edo sigula kwe wa mtu wana mbaza chia meyali mbikaungi jesi. Akubiriza bannayuganda okwagala amateeka era basabe Katonda bawe abakulembeze abatuufu. Oluvannyuma wadde abaana sakramento ya confirmation. Baba tendeka. Baba yigiriza. Era bajaguza emyaka ebiri n'ekitundu bukyanga bafuna parish n'oluvannyuma ne basonda ssente ez'okumaliriza omulimu gw'okuzimba gwe baliko. Twebaza abantu bonna bazze okutujagulizaako olunaku luno nga mukyo tujaguza okuweza emyaka ebiri n'ekitundu kasookedde nga tutongozebwa nga parish era na mukyo tukuza olunaku lwa parish yaffe olukuzibwa buli mwaka. Twebaza bannaffe okuva mu St. Stephen Church of Uganda abatukwatiddeko. Ataba Kristo basabiddwa okwenywereza ku Katonda era babeere b'amazima nga bino byogeddwa Episcopical Vicar wa Mitala Maria Father Dennis Ssebunya Kizito ku bizinga by'ebunjako gy'aweredde abaana n'abakulu abasobye mu kikumi amasakramento ag'enjawulo okuli batisimu, konfirimansiyo, ukalisitiya n'okuddamu endagaano z'abatisimu ng'omukolo ogubadde ku ssomero lya Bishop George Senavulia. Mu Kristo n'onyolera ku Kristo n'oyagala Kristo n'owanirira erinnya lya Kristo awo nno mufuna mu konfirimasiyo mufuna ebitonde bimeka musa ebitonde ebyo bya mugaso nnyo ate bituyamba awo nno njagala mubeere nga muli ba Kristo abamalirivu. Babafumbo bakubiriziddwa okwesigangana n'okkuma ebyama by'omu maka okusobola okukuuma obufumbo bwabwe wamu n'okubaagazisa abatannabuyingiramu. Is about a man and a woman committing themselves to each other in eternal self-giving, in fidelity, in courageous trust and hope, and in openness to being co-creators with God. Bino byogeddwa ebyamawulire erubaga Reverend Father Deogratius Kebe bw'abadde mu misa y'okukoza olunaku lw'abafumbo mu parish y'erubaga ng'omukolo gubadde ku lutikko. N'ekigendererwa kya kwekulaakulanya twagala okutandikawo pulojekiti y'abafumbo ba Lubaga ey'okusimba emiti.